Yesu yebaswe abaweereza ba Mukama abasumba ennyumba ya Mukama yonna mu Uganda twebaza nnyo Mukama kubanga asiimye n'ayogera naffe ku nsonga ezimu ezimuluma. Haleluya. Waliwo ensonga nnyingi ku mutima gwa Mukama naye ensonga zino zitandikira ku basumba be era leero Mukama mpadde obubaka eri omusumba Serumaga n'obuweereza bwa InnerMan. Buno bubaka bwakulabula era bwakubeera nga Mukama ayogera eri obuweereza obwo. Haleluya. Kati waliwo agamba naye lwaki ate tobutwalidde Serumaga? Mukama abumpadde ng'amanyi ngenda kubuyisa bugase n'ekkanisa. Yayogera ne Yokaana n'amugamba yogera eri kkanisa ya Sadde, wabula ebyalimu byali bigasa n'amakanisa agagenda okujja. Kati n'ebigambo bino njagala okkirize bibeerenga naawe bikuyisaamu ekitala. Haleluya. Kubanga Mukama bw'aleeta ekigambo abeera anoonya ffe ffenna. Haleluya. Wadde leero Mukama aleese Serumaga abeere ng'asobola okubeera ng'atugolola ng'ekkanisa ya Mukama. Katusabe. Yesu, nkwebaza ku lw'obubaka buno. Ayi Katonda wa Isirayiri, bino by'ebiro byo eby'okubeera ng'olongoosa ekkanisa yo era nga Mukama weddiza ekkanisa yo. Togenda kuganya baweereza abo kugwa, naddala nga bayiriko akabonero k'Omukama. Yesu, ompadde obubaka leero ku makya era nsaba Mukama butwalibwe mutima omulungi eri InnerMan Ministry, bategere tewali kye tunoonya newankubadde ensonga yonna, wabula okubeera nga Mukama tubawa obubaka buno. Yamba abeegayirize abali mu kanisa eyo Mukama, bategere ekyokkola mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Amen. Amen and amen. Haleluya. Kati ku Saturday Nov-25 omwoyo omutukuvu yalese omusumba Serumaga erinze mu kiro era mukoolesebwa okw'ekiro. Nabadde ntambula mu kifo ekyabadde ekirungi. Ekifo kino kyabadde nga hoteri ennene ennyo, era hoteri ennene nategedde nga wama kifo kya muwendo nnyo, wabula ate nabadde n'ekisiimuula nga kyenkula kwe kubeera nga nsiimuula byonna ebitateredde mu kifo ekyo, era nga ntambula ng'ava ku kifo ku kifo n'entambula nga ntambula mu kifo ekyo ekinene nga bwe nnoonya awali we nenda okusiimuula, we nenda okusiimuula. Lwabadde ng'olweyo mwemwe n'abamanyi ebisiimuula ebyo ebiwanvu era kinabadde nakyo. Naye natuusa akaseera nga ntambula ne ntuuka mu kifo ekyafaananye nga guest room. Eno nno yabadde guest room nga ya njawulo nnyo, era ne mbeera nga nzigulawo olujjolo okuyingira okulongoosa ekifo ekyo oba okubeera nga ntereeza ekifo ekyo. Naye nasanze nga mulinga nga mulimu abalamuzi era nga mulimu abali mu meeting ey'abalamuzi. Bwe nakirabye ekyo ennamba balabika bakozesa ekisenge kino ne mba nga ddayo emabega ku luggi. Naye ate bwe nabadde nga nfuluma ate nga n'abaweereza abaabaddemu ne ntegeera nti no baweereza kubanga batandise okufuluma era nange bwe nafulumya oluggi ne ntegeera abaweereza bano mbamanyi kubanga nalabyemu abaweereza ba InnerMan. Era bwe nabalabye nasoose okwetegereza ng'abamu babadde basumba abali mu kibiina kye bayita NAFBAC oba National Fellowship of Born Again, nga bonna bali mu kufuluma akasenge ako akabaddemu abalamuzi. Muno nno mwe nalabye Apostle John Gunjo eyasoose okufuluma, awo nno ne ndaba omuweereza gwe bayita Serumaga wa InnerMan Ministry. Munda mutima gwange ne ntegeera nti nno sino kano kisike kaseera ak'okusekako mu maaso g'omwami oyo ng'ebintu byonna azife, ebintu byonna byali okay. Era ne mpulira okulungamizibwa okumugamba amazima nga ndaba Apostle John Bunjo
amulese bonna bamusanyukidde naye ng'ate tebamugamba mazima era ne mutunulira ne mubuuza mu kaseera ng'ako era bwe yampiseeko ng'ali mu kumpitako nga bonna bafuluma nategedde nti abaweereza bano abamu bamanyi ensobi ze bamanyi ebibi bye wabula tebabibikkako tebaagala mugamba nze bwe najje nawulidde nga sandyagadde kwekkiranya sandyagadde kubikkako era ne ntunuulira amaaso ge mu munye era ne ntunuulira amaaso ge mu munywe ne mpulira ng'okwagala kwa Yesu kunzijjudde okumubuuza wange musumba kiki ekiriwo kiki ekikubaddeko kubanga nabye amaaso ge nga mbutuufu ayina bintu bingi ebiri ku mutima gwe yabadde nga atayinaako nsonga yonna he seemed firm naye ate bwe namusemberedde ne mugamba kiki musumba n'akaaba n'amenyeka amaziga n'ambuulira amazima awo nno bwe nalabye akaseera ako ng'amenyese nange ne ntandika okwogera obubaka mukama bwe yampadde eri omuweereza ono era buno bwe bubaka eri InnerMan ministry musumba Serumaga katonda akumanyi wabula oyolekedde obunnya gw'otandise okugoberera n'okwekkiranya n'abaweereza abo n'abasajja abo abannafu baka era mukama akugamba baveemu bafulume kubanga bagenda kutwala ove ku mukama era mukama akuyita eri okwenenya okwannamaddala mukama nampa n'okolesebwa okulala mu kaseera ke kamu n'andaganga okwenenya kutandise mu kanisa ya InnerMan naye mu kwenenya kuno nga mukama abanja n'omukyala senfuma oba namwandu ajja ku bituuti oba ajje katuuti abeeko byayatula eri kanisa ng'ali mu kwenenya ekyo bwe nakirabye ng'omubudaabudda katuuti era ng'ekkanisa etandise okuddamu wabula ng'ate oyambadde zeal ey'omwoyo wa mukama mukolesebwa era nga mukama kino kyakwetaaza okubeera ng'ozza ekkanisa weeyawule ku baweereza bano abagenda okukutwala mbunya bwe njogera ku nafu baka abooluganda njogera ku basajja abaali jjo jjuuzi mu kifo ekimu nga bagamba ekkanisa y'obulokole esobola okubeera ng'erimu ba presiding apostle bambadde amaganduula mwalimu omusajja eyeyita odong era nga bali mu kubeera nga they are ordaining n'ebigambo ebyo bambadde ng'abasajja abakatuliki baleese ebigambo byonna waaliko mu itala kwaliko kayanja kwaliko abaweereza bonna bonna abaaliyo ekibiina ekyo mukama akiraba ng'ekibiina kyaba antichrist era mukama akugamba Serumaga baveemu bafulume ku lw'okusaasira kwa mukama n'abekkiranya bonna n'alabye Apostle John Bunjo mukama naawe akubanja okubeera ng'oyogera amazima ebintu bino bimanyi omanyi eby'omuzizo ebikoleddwa mu kkanisa wabula mukama naawe akuwa warning y'ensonga ki mukama yakuggyeyo clearly ng'atambula okumpi naye wabula ng'ate otya wekkiriranya naawe mukama ayagala obeere nga weenenya okubeera ng'obikka amazima gano era nakulabye Serumaga nga mukama akulaga ekyokkola wabula ng'ate oyambadde obuvumu katuuti era ng'omukyala w'omukyala oyo ali katuuti ali mu kwenenya ali mu kubeera nga yeenenya kati omukyala ayinza okukiikira ekkanisa yonna era nga mukama ayagala wabeerewo okwenenya n'okwatula ebibi mu kkanisa eyo awo nno mukama ajja kutandikiraawo asobole okubeera ng'aleeta revival ne restoration haleluya kati bino ebigambo bino byange bayibuli eyogera ki bwe tusoma okubikula essuula ey'okusatu 19 bino bigambo bya mukama
Yesu Kristo agambe kanisa na agamba yali kanisa ya Laodikia na abagamba, as many as I love I rebuke and chasten, be zealous therefore and repent. Neri abo benjagala, neri abo bonna benjagala, I rebuke. Rebuking kino kyendi mukola okubeera nga mba gamba ko ekigambo kyammwe oba ebibi byammwe. Rebuke. Temunabatuuka mbuziba bwa Setaani InnerMan. Wabula kakati Mukama abagamba repent. Serumaga ne timu yeyo Mukama abaagala muddeyo maaso ga Mukama. Repent. Bible gamba, behold I stand at the door and knock. Laba nyimiridde ku luggi era nkonkona. Omuntu yenna awulira eddoboozi lyange naggulawo oluggi n'ayingira naye era n'atula naye naye ajja kubeera nange. Abooluganda, ekkanisa ya Mukama, abaweereza ba Mukama, kano ke kaseera Mukama asindika obubaka eri abaweereza ng'abagamba mwenenyi buli Mukama bw'aleeta ebigambo bino tabaleese kubaswaza, wabula ali mu kubeera ng'abalabula. Bwe muteegendereze agenda kubeera ng'abasuula, agenda kubeera ng'abamukumu abasalira n'ogw'okufa, kubanga muzanyide mu kisibo kye. Kigasa ky'okubeera ng'olina repetition maaso g'abantu era ng'abantu bagamba y'oyo omuweereza waffe, wabula ng'ate gwe omanyi ekibi kikutta ovunda munda, ng'omanyi tokyaline Mukama, ng'omanyi okubeera okwa Mukama kwakwambulwako dda, wawambibwa dda. Lwaki musekaaseka n'abantu wabula ng'ate omwoyo omutukuvu mumusaddaasi? Mutandise okuzimba, mukola pulaani zonna ez'okuzimba Mukama z'ataliimu. Waliwo eyandeetedde akantu ku InnerMan n'ambalaba InnerMan bagenda mu Christmas. Kwegamba mukoze ebintu byonna kantanta, mutandise okubeera nga UR, mutandise okufuuka ekiduula. Naye Mukama leero abooluganda InnerMan ministry n'abaweereza, Mukama ayagala ekkanisa ye mugirongoose. Abooluganda mbagambye basumba, Mukama atwagala. Atwagala nnyo, wabula ate okwagala kwakwagadde kwe kukyawa kwe kumu kwakenda okukuteekako kasita obeera ng'okyuka n'otenenya. Nkiddamu, okwagala kwakwagadde. That is why abaweereza mu geyeena ye mu abagenda okuba n'ebifo ebigenda okubeera nga byokya nnyo omuliro. Lwaki? Mu kaseera k'okumanya ate mwe mwalekera Mukama ne mumulyamu olukwe. Mu kaseera ke yali ayagala mubeere nga mwogera amazima, mwabikka ebibi. InnerMan n'amakanisa ag'enjawulo, Mukama akyawa lipstick ku bakazi bamu. Abakyala basumba, mumpulize, oba mwesiga ebintu ebyo, oyina enjala ezitali zizo, oyambala empale, ojambalira munda baika, oyambala ebigambo byonna eby'omuzizo, iyalingi matu. Mukama agamba ebintu ebyo mubigyeko, kubanga bibalemesezza okulaba Mukama. Mwina wigi ku mitwe gyammwe ne mujja katuti ka Mukama mbu muweereze. Ekaseera kati Mukama atandika okubeera ng'aleeta omusango mu nnyumba ye. Abooluganda mbagamba mazima, gwe ayimira mu kkubo lya Mukama mu kaseera kano, Katonda agenda kuleka, Katonda agenda kusangulawo. Lwaki? Abantu bano ba Mukama. Temulowooza nga konti n'abantu bammwe. Ebibiina bino bya Mukama, ebibiina bino bya Mukama. Bayibuli egamba agenda kwenokolera abantu be, agenda kubajjamu mummwe, awo n'asobola okubeera nga yeddisa ennyumba ye. Haleluya. Njagala mukitegeera basumba ba Mukama, awatali butukuvu, awatali kwenenya, awatali mazima makanisa agafe, tetugenda kulaba Mukama. Naffe tuli banafunga mmwe, naffe tuyimira mu bunafunga mmwe, naye ate tetugenda ate tukuvunamira Sitaani nti tugende mu bibiina eby'obulimba. Baweereza ba Mukama, muddeemu amaanyi, mutegere Katonda wammwe, mweyawule ku bibiina byonna ebyo byonna ebibafuusizza okubeera ab'omuzizo mu maaso ga Mukama. Katonda akyawa obubaga bwammwe, Katonda akyawa enkuŋŋaana zammwe, kasita munaabeeramu n'eby'omuzizo mu kkanisa y'abakazi. Abakazi okwambala empale Mukama abikyawa,
mulongo sobu tuti. Mbagambye musango gwa mukama kugenda kutandikira mu kanisa. Yesu Kristo agambye mu kubikiriswe yo kusatu abiri. Laba nyimide kurujire ilu nkonkona. Dozo wira serumaga. Owulira. Aba wireza mwena muulira. Alimu konkona. Alimu kubalabula. Akomawo. Bine bigambo bino. Ayinzo kubabilete zide mkwagara. Nebi gendo kudako. Atete mulinda antino mukama agena kubeda nga. Tunura. InnerMan ministry. Gwenjo gira kati maso ga mukama. Mulibamu zizo maso ga mukama. Mulibamu zizo. Mukama taba tunulako. Naba genda yo mukama taba ulira. Okujia konga mugudi maso ga mukama. Nemwene nya. Nemuva mkunga nilo zababi. Nemudamu. Nemukabira katonda wa mwe. Hallelujah. Pastor Serumaga kugambye. Wegani. Indagano zona. Ziba kuingizamu. Ezimo hizo kubanga tozimanyi. Naye mukama akugamba wegani. Indagano za nafubaka. Ilo kumewonga gwe omusumba. Wine nye ogwe maso ga mukama. Ndi kuba sabira mwena abalonde ba mukama. Kikasera kati mwene nye. Buli omutandi kwa kweni nyamu zaburi ya tano mwemu. Jikabile muku macha. Jikabile mwore guro. Ilango saba mukama. Akuze bujja. Isabira revival. Ebirenge da mukanisa ya mukama. Mukama abampero mukisa. Njagara nyo. Enyumba ya mukama ne nyumba ya Afrika Uganda ekasera kati tweterezi kubanga Yesu akomawo emirembe gya mukama kabaye.